mukyala bagana ne kukiteba bamutemugenda yo inyombo zifuse nyombo nzenno mpapula za government ezo beziwandika ntera nyo nateranga nyo kuloza anti kati ekyeziwandise kikisembayo kubanga bossi tabloid nti baleta lugambo na lwali waba baleta emirundi egisinga true information from the source era baba baba galokumanya ekintu bakigoberera nina kirabye jjo ningamba ekitegeeza buli juba n'abantu bwe bati bwe bali bawandiise ku lukiiko bwe batenze olwalimu okwerumaaluma olwalimu ebintu byonna nga bwe nabirabye kyokka nga nalulimu ate mukulubaamu nze nasemba okuvaawo nandigambye nti bayinza okuba baddamu ne batuula nga nkoze eki ng'ovuddewo kuba bwe nali ŋŋenze nze ewange kumpi kumpi nsala busazi wali ku bridge nenze ewange neerabira enkofiira yange nenvuga nenzayo nenjikola ki nenjinona nga buli kwegamba nze nasemba okuvaawo nenatunuulidde gamba nti ne babuuza wano ne bagamba zo sente muzikola mutya amazima ga Katonda nga ntya Mukama ndaba nga tebyaliyo naye balina statement gye bakola emabega President Museveni yagamba opposition agiwadde oba yajuwa period ki kisanja kino kinaagenda okugwako nga tewakyali kati obwo obukodyo olwo lupapula lwe lupapula lwa government luli mikono gye kwegamba ya appointing authority bwa omuntu yenda ku appointing aso okulagira nti honebo kadu mukasa nti mukoleko ku program ya kino era bulingeri nokola ki asasulira omulere yes ya musalira oluyimba ya manya bona blowing nti boka tibambi asacrifice inzo olupapula na rugamba at least abantu banafe tugenda bamanyisa mpola nafe tuina bwe tumanyisa abantu togenda kujolimbe nga bulimbi nti twabadde n'olutalo ebusabala nga twaya ukanye tewali lutalo tutule tusirike nafe tujja genda nga tubulira abantu nti luno olupapula lubadde lulimba nenkya tudde nti ne wano babadde balimba kuba ebyo byabayogedde tebyaliyo mu lupapula temwati twafuna ku mbeera yonna yonna gyenyinza kugamba kuba twalina orientation nebanga yali twafuna postponement mu yo naye ne batugamba nti wadde nga tennaba mbeeko bye muyiga mubenga osooka presentation etuweesa ekitiibwa muki ku floor ya parliament ebyo bye twayogera nze era bwe bagamba nti new vision ewandiise ku busaabala najja nze kulaba contribution zaffe bwe zaali ku bintu bwebityo wasangayo birala nasangayo birala naye nga tekigenda tumala mumaanyi obwo obukodyo obwo neona bodomba abumanyi nti balina obukodyo obwo balaba omuliro gw'opposition guzze gwaka nesebo teri kuzikiza tujja gukuma naye onare bodombo kati tukirize nti bannayuganda balonda NRM.